Yep. Oba nti waggulu nnyo ya gyemuli gyemuli kale kale kwemuli mbalabye ye kwemuli mbalabye nsanyusa okubalaba mwenna abagyekuumiddeko mwebale kubeerako yap nakimera webale kwetwalira mukisa gusoose gyendi baby ndi fine how are you mugamba mutya kansuubire nti muli bulungi olwaleero mpitiddeko eno ewammwe tusobole okubaako bye tusheyaringa tulabe we tutwala eggwanga lyaffe mu maaso amannya n'eddoboozi nga bulijjo mbeera kankunda murini ya yeah. Muwere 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 sibalaba. Omoto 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 Bana kusiima prose nija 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 ya nija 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 bete buno bagambire ngu nija bagambire ngu omwana omunju arimu ya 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 gyemuli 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 ya omwana omunyankola waba ayingidde waba ayingiddewo ya muwere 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 tukikube tukifa bakule paka last ya tumwesige Dennis twesige Dennis ah my brother Oriyo oriho kweri ninga wambiha Herbert wakyakulanyi bane mwebale kubeerako ba sweetheart mbaagala nnyo mbaagalira ddala ya mbaagala nnyo mbeegalira ddala mwebale kubeerako musuubire birungi okuva gyendi musuubire nti mugenda kunyuma kale munyumirwe Oh my God, what is going on? Kajja kajja mubeereko kajja. Kusiima prose mubeereko kajja baka Network eyagala kunkola ki naye nga kajja. Ya mukalinde kajja naye sitani ayagala kakwatamu naye nga mukalinde kajja kujja tugera tugenda maaso kajja kujja amannya n'eddoboozi nga bulijjo mbeera kamorin omukyala omunyankole nzaalibwa nga mu disitulikiti lubaale kakyerere kyempene abanya ntunga mu mwena wevu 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 abanyambarra abanyarukunjiri abanyakabaale eh, mwena mwena banyishaka mwena mwena n'abakiira n'abaramusya nembakunda munonga mwebale kubayo ya Ekinkubaasa kubagambira eky'amaani nti mwije twegaitire hamwe, agari hamwe nigo gaakuruma enyama, so nimbakunga mwije twegaitire hamwe ahabwa Uganda yaitu n'entunguuka ya Uganda. Abanyankore naabakiira hoona ahu ori, just manya ngu wakuhurira ebigambo ebirungi ebirikuruga omu mukyara omunyankore, yeah. Abashomeire Makenke Barracks nabaramutsya, abashomeire Rugarama ahi First Lady waitu yashomeire Rugarama Primary School nabaramutsya, Butatuurwa Primary School, Murambi Primary School, yeah nimbakunga mwena mwije tuhagire Barbie Kyagulanyi neiba tubaase basitamise omu ntebe. So abanyankore mwena mwije twigire hamwe ahabw'enkurakurana. Abanyankore n'abaheza, Abanyoro mwena, Abatooro nimbagonza muno, nindamutsya Abatooro ba Kibiito mbakunda muno. Yeah, eyo n'envaayo baganda bange, eyo n'envaayo. Eyo n'envaayo n'enzira mu Buganda region. Bannange ekyagaanyi downloadinga naye ejja mala edownloadinge bwensuubira I don't know why naye ejja mala edownloadinge mm, engulu ejja mala edownloadinge temufaayo eh, olwaleero ndowooza sigala sooka nakutumira nnyo just ntumira mwenna mwenna abaliko nga gwe omanyi nti struggle ekuli mu musaayi ng'ogiwulira nga nze bwe ngiwulira mbatumirako nnyo mbaagala nnyo mubeerezeemu mulemezeemu temuvaako kyenyinza obbagamba baddiya ntumirako abantu b'e Nakaseke mwenna abamwami Luttamaguzi baatwala mbaagala nnyo mbaagalira ddala Nakaseke Kasaama Butemula mm, Semuto mm, wa Lukese Butayunja Kitaweera Kito mwenna mwenna mbatumirako nentumirako abantu b'e awo ku Green Valley nti mwenna mwenna mbaagala nnyo ya nentumirako abantu b'e Bwayise nti mwebale kubeerayo nentumirako buli muntu yenna gy'oli nti mbaagala nnyo mbaagala ddala bannange eyo nga nvuddeyo kano akalango kagende eri abakyala bankuba kyeyo mwenna mwenna ng'olina omwana wo ng'onoonya essomero mw'omuteeka nga likyakubuze tulina essomero eddungi gavana lisangibwa ku Jjinja Kalooli lisasula mu kibanja mpola ligumiikiriza omuntu nkuba kyeyo paka lwofuna omwezi omwana wo bamwandolinga bulungi n'oba toyagala awummule libeerawo lirabirira bulungi abaana so eyeetaaze nga gwe badde onoonya omwana wo w'omuteeka n'abeera safe nga tebamume nga tokkiriza ng'ajja beera ku ssomero nga ky'omuwadde akirya mu budde ng'ajja beera ku ssomero nga yeebaka bulungi ng'asula ne matron nga gwe omwana wo muto aba bakikola bulungi nnyo era nga mbagezezzaako bankoledde omulimu mulungi nnyo mbaagala nnyo aba Gavana Company mwenna Gavana family mbalamusizza mbaagala nnyo akalango kammwe nsuubira kayiseewo bulambalamba kagenze eri bamaama bakadaama bannange mwenna woba nga tolina ssomero mwotwala mwana wo noonyaako munnange tuwagire aba Gavana ya olwaleero nno ba sweetheart ebyokwogera nina bingi lwakuba nze ndi musanyufu okukyalako eno ku kibanja kyammwe neneebaza omukulu Fred Kajubirumbuye olw'okutukkiriza nga ne tuyitira ku kibanja kye abadde batatumanyi ne musobola okutumanya n'ebyo bye tuba twagala osharinga nammwe ne mubitegeera ya olwaleero nina ebibuuzo nno nga bigenda omwami eyeekakatika mu ntebe ya pulezidenti omulonde Robert Ssentamu Kyagulanyi njagala tusooke tusome ku nsonga lwaki mulowooza olutalo omusajja waaba agamba nti yava eri eri embalala oba ewa lwaki olutalo yaluleeta n'aluteeka mu Luweero gula amatu gwe omuganda gula amatu gwe omusoga gula amatu gwe omutoolo gwe omunyankole omukyoli ekyaleetesa olutalo luno eruweero. Sigamba nti waaliyo ensiko ennyingi oba ennene oba nti bwe waali obukugu oba nti waliwo ki ekyaleetesa olutalo luno e Luweero muganda wange abadde nga takimanyi kuba nti e Luweero kumpi ne Kampala. E Luweero kumpi ne Kampala y'ensonga waali kumpi ne State House oba waali kumpi n'oyo omuntu gwe yali alumba nga waba awambye State House oba n'awamba Bank of Uganda ate nga byonna bisangibwawo mu Kampala yali abanga amaze okuwamba Uganda. Kaakati ye bw'aba nga yava eri e Rukungiri n'ajja n'awamba ne yeesiba mu Luweero mwe yali tazaalibwa n'awamba ate ffe be bazaalidde mu Kampala nga mwetusula mwetusiiba mulowooza ki ekitulemesezza? Mumpulira bannange? Mulowooza ki ekitulemesezza? Omusajja yamanya amagezi n'asala entotto n'agamba singa ntandikira eno ekatuna ewaffe nja kulwawo tuuka wa mu State House, nja kulwawo okuwamba tugeze Bank of Uganda, nja kulwawo okuwamba ebyobugagga olw'okuba ebyobugagga byonna bisibuka mu Kampala. Y'ensonga lwaki tuleka ebyalo byaffe ne tuleka gye tubeera ne tuva ewala yonna yonna ne tujja tukuŋŋanira e Kampala. Kakati ekigambo kyange kiri bwe kiti, gwe Munnayuganda ali eyampuliriza nkuba kyeyo munnange na buli muntu yenna ng'oli mu Uganda, kyeŋŋamba kye kino, nkunga Abaganda mwenna mwenna, ffe Abanyankole we are ready. Nkunga Abaganda mwenna mwenna okuvaayo mulage obutali bumativu bwammwe. Temukkiriza bagoba mu Kampala. Ebyo bye bagoba abatembeyi, webuli bagoba abatembeyi musanga enkya wakaze wabaawo abalala abaddawo. Lwaki tukkiriza okutugoba mu Kampala ng'ate naye bwe yali ayagala okutwala obukulembeze yajjanga yeesisigiriza ng'asemberera Kampala? Bannayuganda mbasaba mwebereremu, mbasaba mubeere n'okutegeera, nsaba mulowooze nnyo lwaki essaawa zino batugoba mu Kampala. Ogwo nabadde naguwandiise nga gwe mutwe gwange ogw'olwaleero gwe ngenda otambulirako, naye ngenza olaba nga ate nakake apostinze nti abantu babasenze e Kampala. Tetukkiriza bannaye, tulemere Kampala. Kampala gwe mutima gwa Uganda, Kampala yensibuko ya Uganda. Kati omuntu waaba agitugobamu kitegeeza alina ekigendererwa ekikusike kyayagala okuteeka mu Buganda, kyayagala okuwamba mu Uganda, ate nga Kampala gwe mutima gwa Uganda. Tetukkiriza kutugoba mu kibuga bannange, tetukkiriza, tulemereko ffe bannansi. Abagwira lwaki batutwalako omutima gw'ensi yaffe nga tutunula? Kampala ya Munyankole, ya Mucholi, ya Mulugwala, ya Mutoro, ya Mukonjo, si ya Munyarwanda. Full stop, no comma. Kampala si yabanyarwanda, yabannayuganda. Kampala gwe mutima gwa Uganda. Lwaki batusendako ffe bannansi? Lwaki batugobaganya ffe bannansi? Era baagala tulagewa? Omuntu akugoba mu nnyumba yo aba akusindika ebweru ebisolo bikulye. So bannaye Bannayuganda, mbakunga mwenna mwenna, temuva mu Kampala, mulemereemu, mulemereemu. Kampala gwe mutima gwa Uganda, tetukkiriza kutugobaganya mu Kampala. Nkunga Abaganda bonna bonna, ali eyo nga gwe toyagala kuwagira muganda munno nga weefudde nampulira zibi, yessaawa muveeyo mulwanirire Uganda, yessaawa mwebeereremu bannange. Ekyo nga nkivuddeko, mbadde ngezaako kubasomesa lwaki omusajja ono yabuuka Ntungamo n'abuuka obwa yonna yonna n'ajja n'asimba mu Buganda amakanda. Mu Buganda we wali omutima gwa Kampala, mu Buganda we wali omutima gwa Kampala. So temukkiriza kubagoba mu Buganda, Bannayuganda bannange. Eyo nga nvuddeyo, kyenjagala obagamba Bannayuganda, njagala mufune obusungu, njagala mufune obusungu, munyiige, munyiige, munyiigire ddala. Bawa example, ngenda banyumizaako akasitole katini. Ebintu bino nabiwandiisa olw'obutabyerabira, naye kyogerako nenkirambulula. Njagala okubabuulira ekintu kino. Museveni yavaayo n'agamba tulye muwogo Bannayuganda, naye ekintu ekyo bw'oba olengerera okumpi tosobola kitegeera, naye ngenda kibamesa olwaleero mukitegeere mwenna abaliko. Museveni yagamba tulye muwogo lwa nsonga Abanyarwanda emmere yaabwe muwogo. Ku ye takiinaako buzibu. Naye akantu kano mukakotinge, mukakwate bulungi. Nze nnyinza obbanyumiza emboozi ne muna siri mukulu nnyo ng'ate ebintu byennyumyako bikulu. Nze dda bwe twabanga tuli ewaka, Abanyarwanda abo bajjanga ne batulimira. We bajjanga ne batulimira banafu. Ewaffe embalala abantu balimiranga matooke, naye kati Abanyarwanda banafu, babanga tebasobola kulimira nkota ya ttooke. Kati mu buli ngeri ojja musimirayo ekikolo kya muwogo ky'oba omuwa, olw'okuba tebamanyi kukola, tebalina maanyi. N'omulaalo era bwe yabanga alunda ente zaffe ku matooke twamugerekerangako muwogo, olw'okuba babanga bakozi nga tumuteerako muwogo ng'oba aba agenda okulunda nga gwagenda naye n'aliira eyo ku ttale. So ye mmere yaabwe, because babanga bagwira, babanga bawuuku. Abawuuku mu Lunyankole kyekitegeeza ndowooza abapakasi. So abo bamufuna mpola bajjanga bapakasi baffe nga balunda nte zaffe. Nga Abanyarwanda balunda nte zaffe. Kaakati mu kulunda ente zaffe twabafumbiranga muwogo. Ffe embalala tetulima muwogo. Muwogo tumusuula eyo mu lusuku ne wamerayo ekikolo kimu. Tetulina na ttaka lye tulimako muwogo, bye bintu bitalina makulu. Kati era twamusimiranga abo Banyarwanda olw'okuba baabanga banafu nga tasobola kulimira nkota ya ttooke, nga naawe ne woba ogimuwa ng'olaba olubimbi lwalimye nga tegyamu. So Abanyarwanda olw'okuba nti baalinga bawuuku, bannaku, bamufuna mpola, nga tubawa oyo muwogo. Kaakati ekyasinga okunnuma, era nze navayo ku nsonga ya muwogo, nali sinatandika bino bya politics, naye nga omusajja ono atumanyira. Lwaki Serwajja okoota asinga nanyinimu entannama atya? Kaakati ayagala okugamba nti bo kati badda ku migaati. Abanyarwanda abajja nga balya muwogo, nti affe abaana baboobwe, kati ffe abalina okulya muwogo gwe twabasibirira nga bagenda otulundira ente. Oba muntegeera babebi? Tetukkiriza. Ekitegeeza nti waleeta omukozi n'atuuka mu nnyumba yo n'azaala mu mukazi wo n'afuuka ssemaka, kati gwe batandise nakusendesa lweyo bweru. Kaakati ba sweetheart, yesaawa nze ebyo bye bagamba musimanyi, bacreatinga tribalism. Atakulekera naawe tomulekera. Saagala musimbe mannyo ng'eno ensonga temugisimbako ssira. Abanyarwanda bajjanga balimira mmere, bajjanga balunda nte, tebajjangako wano nti balina bukulembeze. Tuleme kubeera bawumba kututwalako nsi yaffe nga tulaba. Muwulidde Bannayuganda? Muwulidde? Nze njagala mbabuulira ensonga nga mugitegeera. Abanyarwanda, gwe wenna ngaoli Munyankole oli kuno, oba tugeze oli Muganda oli kuno, njagala ombuulireyo nti Omuganda twalyanga, Omunyarwanda twalyanga naye ku lujjo, era we twalanga emmere ne tumuwa ng'atuula eri nga ku kiraalo ky'ente n'atandika okufuuwa emmindi ze ne tumuwerayo emiwogo gye. Kati bali kuno babula tufuka mu kamwa. Mwe abatanyiiga mwabaaki? Bane, njagala tunyiige. Bannayuganda, tunyiige. Nze ngenda babuulira mazima, atayagala. Nze ndowooza muba mundaba, abasinga bampita mu Ethiopia, naye nfaanana Banyarwanda. Yes, si buli Munyarwanda nti mubi, naye ono abakulu statufu tubaddeko. Atukulira Jackson, nkutomedde baby. Abakulira kasita atufu tubaddeko. Yesaawa tubalage nti naffe bulijjo twabasa kasiriso, naye nga tutegeera. Abanyankole nyenda mbagarukiremu ali ekyo. Abanyarwanda bakaba bariise ente ziitu, nibo babiire bahingira muhogo. Atezeshaho Omunyarwanda natugira ngu itwe ababiire babiire bakama baabo, ngu itwe tube nitwe twagaruka aha muhogo, b'Abanyarwanda barya emigaati. Titukabaasa kukiikiriza. Twange, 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 turwanirire ensi yiitu. Abanyayuganda, turwaneho ebintu bireke kuza omu opposite, ebintu bireme kuza opposite. Abanyarwanda bakaba baija omu misiri yiitu kuhingira muhogo, hati nibo bakuturagira ngu tugirye, bakatunyara omutwe, bakaturoga. Noha owaturogire? Twebereremu. Okwe narugayo ningira mwankinga gye egyo point nagima. Aa, kano njagala kagende eri bakadaama mwenna mwenna, abakyala mwenna mwenna, bankuba kyeyo, ba sweetheart. Tufuna wifi, tufuna wifi ez'obwereere, so mbasaba omukisa tukozese, mbasaba omukisa guno tugukozese, tulome kuloba gap. Bw'ofunawo akadde, genda olabe vidiyo ng'eno, ogisharinge oba ogiwulirize. Cliff, you are most welcome. Oba ogiwulirize. Lwa nsonga ki? Nze ninga mbega mbeera ntambula eyo mu mikutu gya TikTok, nga ndaba kwe muli ku live za TikTok nga munoonya abasajja, munoonya abasajja. Nze mbeerayo eyo nenkubayo ejjinja, ndabe ekivaayo. Naye ogwo mulamwa tusooke tuguwummuze. Bakadaama, eno ensonga tulina okubeera abasaale mu yo, tulina okusitukiramu. Abakya ba Uganda, tulina okusitukiramu. Muve ku bintu by'okudda ku zi TikTok, senga nfunira omusajja, senga nkola ki. Banna, ebyo ebintu tubiveemu, tutunuulire ensonga ez'amakulu, tuziwe obudde. Kiriifu, nkulabye kwoli, webale kubeerako. Ŋŋamba abakyala ba Uganda, ensonga nga zino wezijja, mubeera eri mu kunoonya abasajja, senga noonyeza abasajja, simanyi kola ki. Nze mbeerayo nga mbabega, naye temumanya. Naye mbasaba mujjumbire mwene ensonga. Twajja ku kyeyo kukola nakubaako kye tugatta ku Uganda. Abasajja twabaleka Uganda nga batulemye, so tuleme kujjumbira nnyo byabajja. Nkimanyi naye naye zino tusooke tulabe tugusiza tutya ensonga yaffe. Essaawa zino abakyala ba Uganda tunyigirizibwa, ffe bataata, ffe bamaama. Tulwane tulabe nga tudda mu kiti ky'abakyala, tuve mu kiti ky'abasajja, olwokuba kati ffe basajja. Ensonga zino zenjogerako zandibadde zogerwako basajja, naye nzogerako lwakuba nti kati nafuuka muki, mukazi musajja. Ensonga enyiga omusajja yenyiga mpeerera omwana nga yandibadde amuweerera. So abakyala, nsaba twebeereremu, tuve ku nsonga z'okudda ku TikTok, senga noonyeza omusajja, senga munange njagala omusajja ali serious. Teri musajja gwogenda kusanga nga ali serious nga nawe kenyini toli serious. Kola vidiyo ye ya TikTok nga nungi, abasajja bajja kukunoonya. Kola ssente, abasajja bajja kukunoonya. Tubeere ku gino emiramwa egirina we gitwala eggwanga mu maaso, tubeere ku gino emiramwa egirina kye gitugattako, tusomese bantu bannaffe bategere, baagale ensi yaabwe. Bannanga abakyala, abaana mubasomese okwagala ensi yaabwe, bakyawe obunanfuusi, bakyawe obulyake, bakyawe obuyaayi. Mulidde bakyala bannanga, ako kabakyala. N'ekirala, abakyala, vidiyo bw'oba ng'ogenda ogikola eya TikTok ng'olaba naawe ng'ate kusanyusiza, bannange, simanyi oba bazideletinga, naye waliwo vidiyo zemukola Bannayuganda nga mu butuufu wenzirabako nfuna enyiika mutima. Banne, mukyuseemu. Sibayidde, siyingiridde eddembe lyammwe, naye wemba nfunye akakisa nga kwe muli kuno bangi, bakyala, mukole ebintu ebituweesa aba Uganda ekitiibwa. Tuli bakyala Bafirika, tusigale nga tuli Bafirika, twagale enkyukakyuka, twagale ensi yaffe. Muwulira ba baby, olwaleero wendi, enkya siriiwo, naye gwe asigaddewo, ki kyogenda okugatta ku Uganda? Tafaali ki lyogenda okusomesa abaana baffe aba Uganda, ng'omukyalo ovaayo n'okwa brush n'odda mu bantu n'okola vidiyo nga brush ekuuta toyi, Brush ekuuta toyi, n'ovaayo n'ogikwa, nokola vidiyo n'oteekayo ensi n'ogamba mwerorere, mwerorere ekitumbaavu kya Mungu. Tuleme okukola abakyala ebintu ebituswaza, twebeereremu, tetulosinga hope. Wakyaliyo essuubi, wakyaliyo omusajja agenda okwegomba ng'akwagala. Anaakulaba atya nga we abakyala obudde bwonna tubeera mu kusikiriza? Balina okukola ebintu ebitukuumira ku mirembe. Ng'ojja wenna oyambadde ebintu ebikutuuse kutuuse olw'okuba onoonya likes. No, twebereremu basista. Temukkiriza nsi kubaleka, temukkiriza biyumba bavuga speed, temukkiriza embeera kubayinga. Mulwane. Nange ndi kadaama, ndi mu kiyumba, naye enviiri we zibadde ziddugala nfubye nenjiya nensiba ku mutwe, notalaba kiri ku mutwe gwange. Okitegedde ba baby? So twerwaneko, tuleme kukkiriza mbeera tutuulamu. Abakyala ba Uganda, tusigale nga tuweesa Uganda ekitiibwa. Okuvuma si kyekiyinza okukyusa eggwanga lyaffe. Osobola okwogera ekintu nga tovumye omuntu n'akitegeera n'amanya obulumi bwo. Baleme kugamba nti abaana ba Nupu tuli bavumi nnyo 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 nnyo. Nedda, yogera point ng'etegerekeka newoba tovumye ddiya. Struggle yaffe ejja kusigala ng'etambula, ate nga tuli bantu abaweesa Katonda ekitiibwa, olw'okuba Nuupu etambulira ku mulamwa gwabwe Katonda, mazima na bwenkanya. Teri muntu atambulira mazima na bwenkanya nga tolina Katonda. So mu bintu bye tuba tukola, tukulembeze Katonda. Nze njagala nnyo Fred Lumbuye, era amanyikiddwa ensi nnyingi lwa nsonga tavuma, tawemula. Yensonga lwaki naffe tumugoberera, era abantu abagoberera Fred Kajubi Lumbuye nsuubira okuba nga bategeera, si bantu ntu bawumba tuutu. So nnyo mwebale kunnyaniriza ku mukutu gwammwe, mwebale kubeerako. Nkyaleeta point eyo, nvuddeyo. Kabadde kaba nkuba kyeyo. Bannange, bakyala bannange, bamaama, yakyogereko wamma. Nze bwe ntyo. Ffe bannange byokulabirako, tukole ebintu abaana baffe bye balirabako mu maaso ne batejjusa nti lwaki maama yabeera ku nsi. Ya, kaakati eyo nga nvuddeyo, eyo nga nvuddeko. Ogwo omulamwa gw'abakadaama ngumaze. Ya, bwe mba njogera ku bakadaama, nkyenyumirizamu olw'okuba ndi kadaama. Okuwagira munnansi waffe Abaganda mujumbire. Ekirala, guno omulanga gugenda eri Abaganda. Amawanga gonna gonna gali ready, naye simanyi nti oba Abaganda. Kale kale, kankibannyonnyole. Kiri bwe kiti: bwe bamanya nti Obuganda bulimu ebyamaguzi bingi era bulungi, ebiseera eby'omu maaso bajja kwetaaga obuwamba. Abantu beetuuma amannya g'Abaganda basobole okuwamba Obuganda. Abantu be mulaba nga azze n'avuma ekigambo n'akikuba mu struggle, beba abantu abeetuuma Nakake nga si Nakake, simanyi nga yeetuuma, tugeze Nantambi. Nantambi, tugeze nze nga neetumye Nantambi naye nga siri Muganda. Abamanyi background yange, nga mumanyi wenzaalibwa, abantu abali awo mu Luweero, Katundu Zone, ekintu kyenjogerako mugenda kitegeera. We olwaleero nze bampita Nantambi, neddira Njovu. Temunkwata obubi bakyala, ffe baatuzaala mu lutalo, tulina ebika byanjawulo, naye twakikkiriza olw'okuba Museveni bye byeyatwagaliza. Kati bwe ŋŋenda mu Luweero, nsobola okweyita Nantambi nga neddira Njovu, okitegeera? Naye ng'ate mba nzaalibwa mwami Munyolo, naye olw'okuba nti bajja ne basenga mu Buganda, Abaganda baabawanga ebika ebyo era ne bafuuka Baganda baamu. So bw'olaba omuntu eyeeyita Nantambi, tugeze nga nze, ng'avaayo n'avuma Obuganda, noonyereza background we ye, ojja kusanga agwamu eri ekkoowe lyenjogeddeko. Ebintu bino byenjogera biyinza okuba nga byabakulu nnyo nga nina bendese, naye kyembadde ntegeeza kyekyo. Ffe baatuzaala mu 86 nga Museveni awamba, so tulina bataata bangi bangi, mukitegedde? Ya, naye nga nze ndi mukyala Munyankole nga wenabagambye, naye nina ensonga lwaki mpisizaawo ako akantu. Akategedde gwejja kuba okategeera. Ya, eyo nga nvuddeyo. Njagala okubuuza mwami Museveni. Before nga sinnakubuuza, siri mukulu nnyo, naye ebintu byeŋŋenda ngenda bazzaako emabega. Ebintu bino byeŋŋenda obbagamba biyinza okuba nga bikulu. Mu mwaka, I think it was like 98, 99, nalabako abasiibudde amagye okuva Congo. Amagye ago gatuukira mu barracks y'e Makenke. Amagye ago gajja n'abakyala Abakongo, olw'okuba abakyala Abakongo bambi bayagala nnyo abasirikale ba, ate nabo nga mubamanyi tebayisa. Ate kaakati abaami abo abasirikale munnaye babeera ne exercise zaabwe, baba ne waaka waabwe. Kati ndowooza waaka waabwe yali akolera nnyo Abakonjo, so bajja n'obukyala obukongole bambi. Nabwagala nnyo ebiseera ebyo nali pifa nnyo obukyala obwo nga bwekuuta ekizigo kyabwo nga buzinalingala, n'ennyambala yaabwo yansanyusanga nnyo, obukonjo obwo. Yansanyusa nnyo era twabwagala nnyo, twabwaniriza abamu abakonjo bamaama baffe. Mbanyumiriza naakozaako nga njagala kubagamba nti byenjogerako ebiseera ebimu mba mbitegeera ate nga mbiinako idea. Bajja ne tubeera nabo mu Makenke Barracks, abazaala ne bazaala. Kati kye njagala obategeeza nga sibalwisizza, mu Uganda mulimu abakongole nga bazaala mu bakitaffe era nga tulina abaana b'abakongole, so tekijja kumakinga sure network ate eyagala kukola ki? Tekijja ku kusanyusa baana abo nga bawulidde nti Mwami Museveni gwaliyo ebikolwa, gwali emabega w'ebikolwa by'okutulugunya bajjajjabwe be baaleka mu Congo, bajjajjaabwe eri gye baasigala, nti gwe ali emabega w'okubatulugunya. So n'olwekyo njagala okubuuza Mwami Museveni okumanya abasirikale abo baali bava e Congo, baavaayo, simanyi ngeri gye baddayo Congo. Mwagamba etubanja ssente, ffe ze tulina osasula, mbu omusango gwatusinga ne baga tubaliyirire ssente zaabwe. Njagala okubuuza nga nze fala, ssente ezo ze baatuliyiza mwazibbayo mu kusooka mu luli olutalo olwasooka lwe mwali mugenzi obalwanira? Mwazibbayo budde ki? Ye nga nvuddeyo, Mwami Museveni, ddala tukwagala nnyo taata, okoze bulungi nga ggwe bw'ogamba. Mwami Museveni, nze sirabangako taata muwumba tuutu aleka abaana be nga basula njala n'agenda agulira abamusangiwa emmere. Sirabangayo omusajja muwumba tuutu, era kiba kisajja sajja bino ebisajja kubula ebisasalala ebiwulenge, n'oleka ng'abaana bo bafa enjala mu nnyumba n'ogenda ogulira abamusangiiwa emmere. Kaakati mukulu taata, enguudo za Uganda nga bwe ziyimiridde ne bwe zifaanana, watata ssente n'ogamba ogenda kukola luguudo Congo. Ekibuuzo kyange kiri nti we baakugobyeyo, oluguudo olwo walusitudde n'okomawo nalwo oba walulekedde Bannakongo? Ekyo kibuuzo kijja gy'oli. We baabadde bakugoba mu Congo, oluguudo walusitudde n'okomawo nalwo oba ffe ssente zaffe ezaaba mufuna mpola ziriwo okubeera nga zitokomoka buli ddakiika? Ffe tuliwo okubeera nga tufiirwa paka paka, gwe oliwo tufiiriza paka paka. Lwaki otukuba kifiiriza? Lwaki otukuba kifiiriza? Ki kye twakkola? Ki kye twakola okubeera nga gwe nga ffe eva tutambulira mu loss, eva tutambulira mu loss? Era ekyoluguudo lw'e Congo nga nkimala, njagala kubuuza Mwami Museveni, Segirinya ne Sanyana n'abaana ba NUP abatalina musango bavundira ekitali. Bano abasajja bo bakaseija, bano abasajja bo osimanyi be nawulidde ababba ssente z'akakiiko k'ebyettaka, mubasibira mu kkomera ki? Njagala mu onziremu. Bane mutemeteme vidiyo yange, ebibuuzo byange bino bigende ewa Mwami Museveni. Taata, ekkomera erisiba bakaseija mubasibira Landani, mubasibira ludda waawo? Bo nga tetubalaba kuba balambula, bo mubasibira ludda wa? Njagala kukimanya, njagala kukimanya mukulu. Abatalina misango lwaki babeera nga babonaabona ng'ate abalina emisango bo bayinaayina? Museveni, otukutta akamantalo n'otumanyiira n'ova mu kutu bw'ojooga omukira tolya mulye, n'ova mu kutunaabirako ebigere, n'ova mu kutufukira n'otumanyiira. Njagala kubuuza, teri makomera gasiba bantu abo? Tegaliiyo? Lwaki mufuna mpola eva yabonaabona? Eyo point yange badde egenda wa Mwami Museveni. Njagala otubulira abasajja bo gwogamba mbu si gwabba sente za Uganda, simanyi abantu obagamba bakola amazima ne batagakola. Ddirwo wali ovuddeyo n'otugamba ebisajja bino tubiteeke kalabba n'obireeta ekkololo ne babikuba amasasi nga ensi eraba. Bwaba Girinya ne Sewanyana batuuse okuvunda bonna bonna ne bagejja amatama ne batunula ng'ebintuntu ebitalina bako baabwe, ebitalina bantu babirwanirira, ebitalinaako bannannyinibyo. Bino ebisajja lwaki temubireeta ekkolo ne mubikuba amasasi ne tubiraba? Muli ku baana b'abantu mubookya paasi, muli ku baana b'abantu mubabonereza, muli ku baana b'abantu mubalwepinga, mubakwata. Lwaki bino ebisajja temubijjayo ne mubikuba amasasi? Ne mubiteeka ekkololo ng'ensi eraba ne mubikuba amasasi. Woba ng'ogamba okyayagala Uganda era okyayagala ogifuga, lwaki ebyo binnakigwanda ebibbi bikonde ebyo byo temubiteekako wali ne mubiteeka kalabu? Lwaki mukomerera Segirinya ne Sewanyana? Wetuva ne twogerako nga mugaa tubalabye mukama, tunayogera birungi byere, tuli ku buko. Bantu mmwe, tunayogera birungi, tuli ku buko. Lwaki mutumanyiira okutuuka ku ekyo? Munansi n'atuuka okwetamu ensi ye. Essaawa zino musenze abaana mu Kampala, mwagala balagewa? Mwagala balagewa? Nze bannaye Bannayuganda, nkuba omulanga gwange nga ŋŋamba Abakyoli balinye okuva Ekyoli bajje mu Kampala, n'Abalugwala bave Ebulugwala bajje e Kampala, n'Abanyankole tukuŋŋaanire e Kampala, tukube State House, oba mayinja oba bifunfugu oba banaatutta ffenna kuggwawo. Tukwate ebiso ng'Abakongo, tukube abantu bano amayinja bafulume State House, olwokuba tetukyalina kyetuzzaako. We baba nga batandise okugoba abantu bannansi, babasenda mbu atalina kalina tagenda kuzimba mu Kampala. Tugenda kujjawa sente? Buno obwakadama bwe tukola ne mututema emisolo, mwe tugenda okujja sente zigenda okuzimba kalina? Mwe tugenda ozijja? Era mwagala muleete sente zaffe ze mwatubbako edda okuzimba amakalina, mugegabire nga ffe tuli awo okufa n'obutanyagwa. Tuli bakufa na muntu. Njagala okukikubuulira, Mwami Museveni, njagala okukikubuulira gwe Muhoozi. Ebigambo sikulabangayo ng'ozze n'oyogerako mu bantu ebigambo nga bino ebisobola okunvaamu. Nze ndi wakyamukaaga, gweoyinza okuba nga wasomayo, naye nga wasomako nsobola okuchallenginga. Tolina bigambo byamwa bikuvaamu, tobirina, tobirina Muhoozi. Nsobola okuchallenginga nga nsobola okwogera abantu ne baawula ku mutamiivu. Okitegeera, Muhoozi? Tolina gye wakolera training y'amagye, toyina. Wajja buzi ne bakulinnyisa ddala, naye nga ffe bakitaffe basomesezza amagye, baludde mu training wing ne bazibeeramu, ng'otugamba oyagala kujja otukulembere. Ssebo, naffe tuli baana babalwanyi, twagala obwenkanya mu Uganda. Muhoozi, tuli baana babalwanyi, naffe twagala obwenkanya mu Uganda. Kitaawo aba yamanyira bakitaffe, ffe togenda tumanyira, togenda tufutubbalako. Kino njagala nkikubuulire. Wobanga ogamba nti kitaawe yalwana, gwe ategeera ebyensi, ne bakitaffe ate babitegeera okusinga gwe. Tolowooza nti bakitaffe baddanga eri kutendmwe bajasi nga ffe tebatutendeka. Mwene ensonga tugende empola, tugende empola nnyo. Kyenjagala okutegeeza, amaanyi tegalya singa gaali galya singa embazi yewaata. Amaanyi tegalya singa gaali galya singa embazi yewaata. Museveni, ebintu by'amaanyi byotuleetako tebigenda kukola mu nsi yaffe. Fe tweta na bwenkanya. Uganda etambulira ku nnono za bwakatonda. Wobanga ofuuse mubbi, musege, muyaayu, wobanga ofuuse mubbi, musege, nga gwe tokyatya, tokyalina kintu kyonna kyonna kikuswaza, please twesonyiwe, twesonyiwe. Kimala, kimala. Zino obulungi akoowa atava ku ssengejjero, simanyi nke wankindo zezikolaki, zezimulya. Muzeeyi, twesonyiwe, tulekere ensi yaffe. Ate ne Bannayuganda kyemugamba mbu Lutabayisirwa akwatemu adduke, ebibi adduke, tewali gyadduka, talina gyagenda na bintu bya Uganda. Ebintu bya Uganda Bannayuganda babiyiira omusaayi. Bajjajjaffe baafa, bajjajjaffe baafa. Jo nabadde njogera ku Kifulugunyu, Sergeant Kifulugunyu. Nze we nali omuto, by then twali mu Makenke Barracks nga tuteekako TV ka black and white. Kifulugunyu nga yatukyamusa, naye natunuulira Kifulugunyu we yatuukira okufa nga ajja akaabirira Museveni abeeko kyamuyamba, naye ng'omusajja oyo yabeesabeesa abayeekera mu nsiko, naye yafa nga nkwale. Jjo nabadde mwogerako wano, mukwano gwange n'avaayo naŋŋamba nti kojjaawe. Kaakati mmwe nga mugamba gundi ng'afa, gundi ng'afa, tulina okulwanira emisaayi gy'aboolanya. Yadde bafiira mu gavumenti, naye bagikolera lwa butamanya. Bakitaffe bonna bakoze mu gavumenti, naye nga bali bakyali ku gali amagezi ga analog, nga bakyababuzaabuza nga bafuka banaaba. Naye kati ffe tulaba, twazuukuka. Muzeeyi, tukulaba, tukulaba mu buli angle yonna yonna. Ate njagala okutegeeza nti olina obuzibu bw'amaanyi. Ekisooka, empewo za Uganda zonna zakukyawa. Esaawa zino muveeyo ne mukalakata Lumbuye, naye temumanya Lumbuye amawulire agajjawa. Ayinza okuba nga nabbi wa Uganda, ayinza okuba nga malayika wa Uganda, nga Katonda gwe yatusindikira otutuusaako obubaka. Abaana, abantu abaafa, myoyo gizuukukira mu bantu. Gwajja kuddayo mu State House yo, ogendewo ekyange kyange nabo abasawo wa kinnansi. Ffe nga tulina emyoyo emiramu, ng'omuntu asobola okwebaka naloota Museveni kyogenda okukola enkya. Era nkakasa nti bamalayika ba Katonda bajja tukusibira akatambaala, tukutayirize mu Uganda. Olunaku olwo mulikomawo ne muŋŋamba nti Maureen wayogera ekimala. Kimala otuliisiza akakanja. Tufiiridde mu nyumba z'Abawalabu, tubonyebonye, naye nga bakitaffe bakolera gavumenti. Museveni, aga Katonda mu ggulu, si kukyawa nti kwenna ku mutima, naye olina engeri gye wakyusa ebintu mu ngeri etaategerekeka. Museveni, 94 abasirikale balinga bafuna buli lwa mukaga, nga bafuna ennyama, nga babattira ente. Wasangawo ente, wasangawo ente. Gwe okujja okutandika okubeera mu magye, wasangawo ente. Buli lwa mukaga abasirikale baali basala ente, nga bafuna kiro z'ennyama ezisukka mu 5 mu 10, nga bafuna buli musirikale buli mwezi ng'afuna ekidomola kya butto, ng'afuna ensawo ya kawunga, ensawo y'omuceere, ey'ebijanjaalo, afuna bulangiti, ng'afuna parafini, ng'afuna buli kimu. Mu 94 singo mwe gye muyita Kyererezi Barracks baali babifuna. Museveni, ebintu ebyo byaddawa? Okubanga abasirikale tebakyafuna kawunga, tebakyafuna bijanjalo, ne malwaliro gaabwe nga temubeera ddagala, nga ne yunifoomu kati batuuse ozeegulira. Ate abasirikale n'ogenda obakwata akamantalo ng'obawola looni, ne bakolera mu mabanja, basasula looni, basasula looni, basasula looni, tebalina musaala gwe bafuna. Eva babeera mu mabanja, mabanja, nabo mbu bakolera gavumenti. Mwabatazuukuka, mwabaki abateebereramu ku mulembe gwa analog? Mukozese obwongo. Ffe tetwasoma, naye obwongo bukola. So bannaye Bannayuganda, kyagala obategeera, Museveni afunyo alabe ng'atuvuga atuzza emabega. Agala nnyo tutambula tudda mabega. Mukitegeera bannange? Ayagala nnyo okutuvuga ng'atuzza mabega. Network simanyi kyenyinza. Ayagala nnyo tuvuga ng'atuzza emabega. Network oyagala kunkola ki? Ayagala nnyo tuvuga ng'atuzza emabega, kuumire mu butamanya ne mu busirusiru. Okitegeera? Naye twabuuka, muzeeyi, tulaba era tutegeera. So n'olwekyo kola byokola byonna ng'omanyi nti eno regime tuli bayivu, tuli bamalirivu mu buli mbeera yonna okukalakata. Awo nno nenvaayo naakalaka. Enjagala obajjukiza Bannayuganda, gwe ng'omanyi nti oli Uganda, muve mu bigambo. Abanyarwanda bano mubatunuuliza eriiso ejjogi. If it needs action, do it. Temusaagana bantu bano, si bakusaagirako, si bakusaagirako. Ekintu kino baava nakyo e Rwanda, nga baagala ndowooza bakireete mu Uganda. Baludde nga bakizimba, naye tetwabalabuukirira. Nsuubira okuba nga Bannayuganda tusinga abanyala obungi, tujja kwekamba tulabe nga tuzza omunyarwanda okwaboobwe. Ayina okudda ewaabwe, ayagala tayagala. Omunyarwanda ayina okudda ewaabwe, ayagala tayagala. Mbakubiriza mwenna abali kuno, mukisigemu abaana bammwe, mutandike okusiga ensigo eyo mu baana bammwe. Mutandike okusiga ensigo eyo mu baana bammwe, olw'okuba nze kati nina omuvubuka anaatera oweza emyaka 20. Temundabira wano, ye abulayo emyaka mitono okuweza emyaka 20. Kati wemba nga nina abavubuka bange bana ne mbatendeka ekyokukola, era we tunaatuukira mu 2026 bajja ba bayingira 20 abaana bange. Kaakati kyenjagala okubategeeza nammwe abansingako mwenna abali kuno, mutendeke abaana bammwe ebikolwa ebyo, nti we tutuuka ku ssaawa eri nga tutwala Omunyarwanda, babe nga bamanyi ekyokukola. Mutandike abaana okubatuuza buulira okwagala ensi yaabwe n'okukyawa ekigambo kye bayita Omunyarwanda. Eyo ye enjiri. Nze webaba nga bakunsiba nti nze akulidde ekikwekweto eky'obutawagira Banyarwanda, nze siwagira ngoberera Bayibuli, naye siwagira kintu kigamba mbu omuntu wakuba oli ku ttaka lino ng'okyusa nga kkuba ne lino. Ekitegeeza nti wobeerayo mukyalawo ng'omuyina ekawempe, wajja omusiguze n'amukwagalira, ate mulagirira ow'ebwayiise, oba omuntu wajja n'asima gold mu ttaka lyo ery'ebwayiise, mulagire eryamaganjo naye amusime. Eyo enkola mugiveeko. Omuntu atakwagala mukyawe, omuntu akuyisiza obubi mukyawe, muyige omutima omubi. Nze Katonda kye yampaako ekirungi, yampa face. Wonsantuna mu face, oyinza okugamba omukyalo ono omulungi, naye bw'obikkola omuntu mbeera mulungi ng'oli mulungi gy'oli, naye bw'obeera omubi nange mba mubi gy'oli. So we muba nga mutulaze obubi bwammwe, yesaawa ate muloze ku bukambwe bwaffe. Ya eyo nga nvuddeyo, eyo nga nvuddeyo palamenti. Mbadde nsaba okutwala okusaba kwange eri bamemba ba paliyamenti ba NUP mwenna mwenna gwe kikwatako, mubeeko be muntagingira nga muba nti kwebali. Seggirinya we baateeka omusolo ku TV, yavaayo n'asitula TV. Bannayuganda, wetwamanyira abantu abamalirivu, wetwamanyira Seggirinya, yavaayo n'asitula TV n'agenda ng'aleebuukana nayo. Naye Seggirinya tekoze kimala. Mmwe bamemba ba paliyamenti, nkakasa singa ku mmwe kwaliko ali mu kkomera nga Seggirinya ali wabweru, singa Seggirinya agira dda mu pure mu paliyamenti. Naye singa ddala babamwe nga ddala mukolera bantu era nga mulumirirwa omubaka Seggirinya ne Sewanyana, lwaki temukeera ku makya ne mutuuka mu paliyamenti ne mugaana otutuula ku ntebe, ne mutuula at least mu ttaka, oba ne mwebaka mu paliyamenti, ne mukikola emirundi ng'ena? Temulwanye, temulina kyemukoze eki, ne mugaana okutuula ku ntebe za paliyamenti, ne mutuula wansi ku ttaka, ne bagamba nti leero ababaka bateeserezza wansi mu ttaka ku seminti olw'okunyolwa kwe balina eri MP munnaabwe. Temusobola kikola, temusobola kugenda mu paliyamenti nga temusibye ettaayi, nako kwekalakaasa. Temusobola kugenda mu paliyamenti nga temwambadde engatto, nako kwekalakaasa. Mukeere ku makya muggyemu engatto muziteeke ku mmeeza, nako kwekalakaasa. We muba nga muti okugenda ku street oba kuba amasasi, singa Seggirinya ye yali nga oba tugeze basibye ggwe Hilderman oba Lutaaya, singa Seggirinya adda mu paliyamenti ng'ali mwanda weye, singa Seggirinya alina kye yakola era ekya nti alumirirwe munna ali mu kkomera, naye nsuuliddeyo gwa naggamba. We tuvayo ne tugamba nti muli bannanfuusi, nga mugamba nti tuli babi. Nga mugamba tuli babi, tubayingiridde aba NUP, tubavuma, tubayingirira. Banne tetubayingirira, naye naffe tunoonya solution. Embeera tugimazeewo tutya? Bannange ababaka yonna giri, nsaba kano mukasalemu, mukabawe. Mukeere ku makya mugaana otutuula ku ntebe z'omu paliyamenti, mutuule ku ttaka ku seminti, muteeseze ku seminti, mulage okunyolwa. Lwaki mulinda ffe tuveeyo tubawe amagezi, ng'ate twabeesiga nga tukakasa nti emitwe gyammwe miramu, musobola okuyiiya, musobola okugeera, musobola okubaawo ne bye muyiiya ku nkyukakyuka ya Uganda? Bambi temufudde ku Ssegirinya, temumufuddeeko era eno ensonga nze nga nze ennuma enyiga wemba njogerako mba njagala nakaaba. By the way, bambi basajja mmwe, nze manyi ekibagaana okwekalakaasa, mugamba ate muneesala tajje mwakima ssente, temwajja kulwanirira Munnayuganda. Temwajja kulwanirira nkyukakyuka, wabula mwakima musaala gwammwe. Naye mukimanye nti ekisanja kino wekiggwako temudda, mugenda fuga kimu. Tetusobola bazaayo, tetusobola. Ate era nkakasa, ate era nkakasa ne pulezidenti waffe tajja bongera kaadi. Kino nkibabuulira. Otherwise mubeeko kyemukola ekiraga nti weemuli. Ffe tetubalaba, mulinga bisiikiri. Oba mugerera kino ekyokuba nti omanyi mu parliament eyo nagendayoko olunaku lumu, waliyo awali ekifo musimanyi shadow oba beba shadow president, waliwo bamemba b'ebisiikirize we batuula, ndowooza abo be bavuganya gavumenti. Kati mwaddeyo mu bisiikirize byammwe ne muwummula ne mutuula, temulina kye mwagala kumanya ku bikwata ku Uganda. We mwamanya nti muli bashamanyi minisita shadow biki, mutuule eyo mu bukirize bwammwe ne muva ku byabatwala, mwebereremu. Tubalaba, tubatuliza eriiso ejjogi, tulaba tubataddeko eriiso jjogi. Naye ng'ate obukulembeze tebuggwa buwoomi. Singa bwali buggwa obuwoomi, singa mukulu wammwe Muzeeyi Kaguta yawummula dda. So bino byonna bikole, naye nga mumanyi ate waliyo emyaka emirala gye mugenda okuba nga mwagala ofuga, naye nga tekikyasoboka, nga twabakoowa dda. Kyo nkimaze, nsuubira ngimazeeyo emiramwa nno. Kasaija namwogedde, abo beetaaga kuteeka kalabba ne babakomerera masasi. Wabwe soogedde oluguudo lw'e Congo, ndwogeddeko. Nsuubira okuba nga mbyogeddeko, ba sweetheart. Ba sweetheart ababaddeko mwebale. Nsuubira okuba nga ensonga zonna nzoogeddeko bulungi. Mr Lewis Rubongoya, tukulaba bw'otuuza ab'obukiiko bw'ettaka, naye tekimala. Twagala okulaba abantu abo nga mubatadde kalabba. Bw'aba nga Segirinya ne gundi nga balemedde mu kkomera, abalya ssente ffeffe bamufuna mpola, tuganyiddwamu wa? Abo abalya ssente zaffe tubakoledde ki? Tubakoledde ki? Ffe tubeetaaga kalabba. Tewali gwe tugenda kuttira ku liiso. Era mmwe ekisata kitta. Nze kendijja mu bukulembeze, mulimpulira, mulimpulira, olw'okuba temusobola kukwata bantu batalina musango ne mutta abaana batalina musango. Abo abantu abatta abantu bo babasibira nga temutuvangayo ne tumugamba nti gundi akola omusango nti ne bwe guti, wuno tumuleese mu kkooti, wuno se mu kkooti, nga temuvangayo ne mukyogerako. Abatta ba Franka mubaleeta ddi mu kkooti? Muli ku otyo. Kati kamale oyomba namwe, emiramwa ngimaze. Muleeta, mugamba bali abaatema ebijambiya e Masaka tebalina na bujulizi. Bano abatta Franka betulinako obujulizi. Franka gwe batta yali mwana wa mbaata, yali mwana wa mbizzi, yali talina musaayi, yali mugwira nga si munnansi. Bwe muba nga mulisobola okuleeta abaatemaatema abantu ebijambiya, bo bwe muba nga musobola obakuumira mu kkomera, temulina na bujulizi bwabwe, ng'ensi yonna ekimanyi mwabawuliriza. Banatta ba Franka baddawa bo nga tetubangako nga mubaleese mu kkooti? Lwaki temuta ne mubateeka mu kisaawe? Ekololo ne mubakomerera amasasi kalabba. Olw'okuba nze nali manyi nti e Uganda teri bulabba, naye mwatulaga nti gye okuva bwe mwakwata Frank ne mumutomera, bwe bwe obulabba bwammwe. Nabo mubakwata abo abatta Frank, mubaleete mubayiseeko bitingatinga. Muwoza tugenda leeta basigirinya. Abatta ba Frank bo baalagawa? Oba Frank yali nkoko oba yali mbuzi? Abatta muleeta abaana ba Nuupu abatalina kye batta, abatalina kye bakola. Abatta abaana ba Nuupu bo, abatta abantu e Kasese, abatta abantu Aluwa, abatta ono driver wa president waffe, bo bawoza ddi? Era emisango gyabwe gyaggwerawa? Era nga temutubuulirangako nti oba mwabateeka kalabba oba mwabasalira myaka 50 mutta. Nga Museveni oga tugenda kwagala gavumenti yo, nga ffe bannansi mutuliisa akakanja. Bane mujja kunsesa enseko, babebe mujja kunsesa enseko. Mu butuufu mpulira nga nnyiiga. Gwe woba wali oyagala okuleeta Muhoozi, wandibadde watandikirawo n'omugroominga, n'ojja ng'omutulaga ajja azunga na mipiira ku Uganda bweri essaawa zino. Ddala Muhoozi wenda okulaba nga ebyokuleeta emipiira ekyo ekijja okuwa relevance mu bantu. Gwe walaba nga twetaaga nnyo emipiira mu ssaawa zino? Walaba nga twetaaga nnyo ebyemizannyo ku kaseera kano ke tuliko? Wandibadde otandikira mu kukwata bali banguzi. Nga bw'okulira ekitongole ky'ebyokwerinda, wandibadde otandikira kubatta abantu, wandibadde otandikira kubatta Frank. Awo wandibadde otukutta akamanto ne tugamba, ha, wabula ono azze ategeera. Naye mbw'oli kuzunga basede wakalya basede tumbo yako wewe, chunga mdomo yako. Bane mumanyira bantu mmwe, mumanyira mbw'otambuza byamizannyo, byamizannyo. Esaawa zino embeera gye tulimu twetaaga byamizannyo? Sente ezo ezikola birthday, singa oziguliramu abantu abali obubi eddagala mu ddwaliro, singa emulaga abantu bafa. Sente meka ze mutambuza nga mukola mu birthday ezo ezitasobola kuyamba ku muntu ali bubi? Nengedde abaana bali eri bafa njala. Ezo sente zotambuza mu birthday tezisobola tikka akawunga nezikatwala, nga n'omubaka omu Lutamaguzi asobola okugula akawunga n'agabira ababaka abakadde b'e Nakaseke bonna, n'abagabira bulangiti, n'abagabira amasuuka. Ye mubaka alumirirwa ensi ye. Naye gwe pulezidenti ayagala okujja ku kifo ky'obwa pulezidenti omulamba, ofumbira bantu nyama nakucreatinga kubawa bintu bitalina makulu, mbu otuleetera byamizannyo. Wakabirya gwe olaba nga twetaaga byamizannyo kati? Bakase bonna bonna bakirumira baafa, abaabatta baabalemu okubazuula. Okulira byakwerinda byebiruwa byokulira? Kirumira buli avayo n'ayogera amazima nga mumutta, buli avayo n'ayogera amazima. Wano omwana Kaweesa mwamuttira maanyi. Muli kubasegirinya bunaku, mutulaga mawulire babase mugundi. Mwakabalya, mwakabalya. Tetulabangayo muntu gwe mwali mukutte ne muteeka kalabba. Wano buli kivayo nga mwekwasa abasiraamu, mwakutte abasiraamu. We bamala babulirawa ye? Kaakati nze n'okumanya nga nkoye ate ebintu bya Uganda ebyekisirusire ebitalina makulu. We muba nga mukakasa nti Segirinya ne Sewanyana balina omusango, lwaki temubasalira ne bagenda ku gundi yaabwe ne bamanya nti bakolera kibonerezo kyabwe, oba kya myaka 50 oba kufiira mu kkomera? Lwaki mubabuzaabuza buli dakiika? Mwatufuula bamawube, mwagala kutufuka mukamwa, mwatufuula bizonto biweewo ebiri awo bitategeera. Buli dakiika ne mutubuzaabuza, muleeta ono, muleeta ono. Kaakati nomuba nga mwavuddeyo ne mulaga nti Joyce baagala baali bamubba, njagala muveeyo mutuwuddiza obuwanguzi bwaffe. Ate tubwetaaga. Museveni, twetaaga okuva gwove mu ntebe ya Bobi Wine. Tetukulondangako ku bukulembeze bwa Uganda. Wemuba nga mwavuddeyo mwekenyini ne mugamba Joyce baagala kati yawangula omusango, omwaka mulamba guyisewo nga tafuga, mumuluyirire, mumuluyirire, mumuliyirire sente ze. Ate ebyo ebya Joyce, simanyi ye Joyce baagala, tebitukwatako. Ffe kyetusinga okwetaaga yentebe yebwa pulezidenti, olwokuba n'ababaka abali mu paliamenti nabo tewali kyebatukoledde. Kati ebyo sagana kubiwulira, nonsense. Twagala ntebe yaffe eya Kyagulanyi. Kwoba kokola otya kokola otya olina ogivaamu. Oyagala toyagala olina ogivaamu. Ebibbe tebyala gye buva ne bwenkana ebibbe tebyala. Kati esaawa zino otya n'okuvaayo otambula mu bannayuganda balaba omusajja omukulu omubbi omulyake tokyalina kyogamba ggwanga nogenda okugamba I will crush you. Wali otegeeza crushinga baani bannansi ba Uganda bogenda okucrushinga wali otegeeza crushinga bannayuganda ffe tusigale nga kyakwagala olwokuba tuli banyankole. Oh my God, kale tekisoboka. Ate ffe naddala abanyankole tutambulira ku nnono za bwakatonda, tetukolagana na batemu, tetukolagana na batemu. Ekyo njagala nkikubuulire. Era gwonaaba okola obulyake bwe nga werimbiikiriza werimbiikiriza mbu ogenda kwefubutika mu banyankole, ah, nibakubiiha nibakubiiha tukatamwa twaruha twaruha tukatamwa oruzinangyende rwawe full stop n'okukoma rondaho oraaze n'omwana waawe family yawe konka itwe otakaza kutwekomaho abanyankole. We are tired enough. Kaliwa tetwagala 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 ebyokudda awo gambe nja ku nze abanyankole biki. Wagamba you will crush Ugandans. Banyankole are Ugandans. Munoza crushinga oba bakyoli oba baki okaja munoza crushinga abanya Uganda okanoza crushinga abaga abanya Uganda. So ekimala kimala tukoye tukoyedde ddala. Team Muhoozi munansonyiwa bamuwagira, naye gwe wenna nga gy'oli ng'omanyi owagira Muhoozi, nkusaasidde nnyo olw'okutambula nga weewunzise nga tolaba kigenda maaso mu nsi yo, ng'oli awo ng'oli kimawube totegeera ng'oli kiwumbatuutu. Nkusaasidde. Abanyankole titukwenda Muhoozi. Muhoozi hona horaze iwe Balamu lekera kutukomaho Muhoozi. Itwe tukwenda Muhoozi, nitwenda Kyagulanyi. Te Bobi twagala Bobi si Muhoozi wamani Bobi Bobi wamaye Bobi twagala Bobi si Muhoozi. Mukawulidde ako? Twagala Bobi si Muhoozi. Yap, Muhoozi kansuubire nti obubaka bwange obufunye bulungi direct. Muhoozi obubaka bwange butuuse bulungi gy'oli. Ffe twagala Bobi si Muhoozi. Twawula munnyo ku sukaali, ate teri mbwa ezaala kibe, embwa ezaala mbwa. Tojja tugamba kitaawo atubonyaabonyeza mbu gwe kujja okole ebyamulema. Taata, embwa ezaala mbwa, ente ezaala. Kyenja kukutegeeza, ffe tetukwetaaga anymore, tetulina kyetwekyetaaza famire yammwe. Kyomuhendo media sis webale kubeerako. Oyo Gashumba ye namumala, namuwa level ye namumala. Oyo sikyamuwa budde, sikyamuwa budde. Pulezidenti yatugamba ensonga ezitalina makulu tetuzima, sikyamuwa budde. Kyomuhendo kwe kubeerawo. Jackson nkulabye, naava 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 ani naava Farida nkulabye nga kwoli naawe. Kizza Joseph, Maria Kigongo, bambi mwebale kubeerawo. Namugwanya Fatuma Nantambi Amuza, mwebale kubeerawo mwenna ba sweetheart. Mbaagala nnyo, mbaagalira ddala. Ng'oyagala okunfollowinga n'okunyumirwa vidiyo zange n'okulaba live yange, ogenda ku Facebook account n'oteekamu Akankunda Maureen, ojja kuba ng'ofuna vidiyo zange butaleevu. Bw'oba oyagala ku YouTube, ojja genda Ku SP Wire Bible and Politics ojja kuba ng'osangayo vidiyo zange ku YouTube channel yaffe. Musubscribinge, mutuwagire, muteremu tutwale struggle mu maaso. Mbaagala nnyo bamikwano, mbaagalira ddala. Mulemezeemu, temuzikiza, mwagale ensi yammwe. Liiri Nabwire nkutumidde, Cindy Maclean nkutumidde, Sekamatte Priska nkutumidde. Mbaagala nnyo ba sweetheart. Neera nziramu okutegeeza Bannayuganda bankuba kyeyo bannange, bakyala bannange, nga gwe oli eyo ng'oli ku kyeyo naye nga tomanyi ssomero ddungi mw'osobola teeka mwana wo. Essomero eddungi lirimu Gavana Primary School Day and Boarding, lina nursery and daycare ne primary ennungi, ebisulo birungi bya mulembe, abaana balina ebyesuubo, balina zittuwa, balina ebintu eby'omulembe. Ng'oyagala omwana wo anyumirwe akasente ko k'okoze ku kyeyo nga teyeekubye enjawulo, balya bulungi, banywa bulungi, basula bulungi. Bametron balina keeyo, omwana wo ne waba wa myaka 6 oba 7 bamukulerera nga baby. So bannange, yeetaaze essomero eryo, noonyaako ku Facebook account yange Akankunda Maureen, nja kuba nkumba kutuusaako bulungi. Ya SP Wire, weebale kubeerako sweetheart, nkwagala nnyo, nkwagalira ddala. Weebale kutuwa mukisa kubaako nga tuyitira ku YouTube channel abantu ne basobola okutumanya. Gye bujja mu maaso eyo naffe tulifuuka alaba omugaso mu nsi yaffe Uganda. Ya people wakunga Uganda. Ongera akapera tetunakoowa bane, temunankoowa, temunankoowa. Nze nebigambo nga nina bingi bannange. Bannayisiza Museveni bibadde ebintu bingi nnyo. Nze ngoberera Museveni okuva mu 94, naye nga ebintu bye ajja abikola bidda mabega. Museveni ebintu yasangawo talina kyayongeddeko. Nze ndi Munnayuganda atambuddeko ensi eziwa ensi ensi nyingi, naye Uganda wasinga ntambuddewo because mbadde nzija nga ntambulira barracks, so nfunye omukisa mawanga njawulo. Mwami Amin yazimbanga, naye barracks ezo zaawomoggoka zonna zonna ne ziggwawo, naye simanyi nti Museveni yazimbayo kaweeri. Simanyi nti waliyo ebarracks Museveni gye yazimbako ng'eri permanent nga weeri, sigimanyi, olw'okuba Bihanga Barracks busubi buli awo bulinga oba buki. Abasirikale abakuumiddemu eyo embeera y'okubafuula abasirusira, abawumbatuutu, abatategeera. Abakuumidde mu butategeera, mu kubalaga nti bo balina kusula nga mbizzi, balina kusula nga nkwa, balina kusula nga bumyu. Bw'atyo bw'abakuumye. Barracks y'Ebihanga kasubi, barracks y'e Kaweweeta kasubi. Simanyi Museveni yakisomawa nti barracks tebazizimba permanent. Wabanga ayagaliza ensi yaffe era nga teyajja kukyala amala agende. Omanyi abasajja, bw'owasa omukyala anaakuzimba omulaba ye mukazi agenda ewaabwe n'ajjayo akakoko n'agamba tukalundire wano ewuwo, najja kalundire awo mu makaago. Naye kasita oliraba omukazi nga ye buli kaafuna akaddusa waabwe, buli kaafuna akaddusa waabwe, oyo omukanya nti alina ekyamuleeta ewuwo, si mufumbo. Okitegeera? Kati omwami ono Museveni yajja kukulera Uganda, wabula alina bye yakima mu Uganda. Lwa nsonga ki? Barracks ezo teyazizimba permanent olw'ensonga amanyi yakyala bukyazi agenda mumala aveewo alina gy'alaga. Buli kintu ky'akola takola kiri permanent. Amanyi essaawa yonna ajja zingako ebyo byakola eki agende ate ndowooza bo ng'abakulembeze babeera bakimanyi babeera ne tageti zaabwe. Mukitegeera? So atuvuze kifiiriza. Enkola y'abaana gye bagamba nti namulidde kifiiriza. Omanyi abasajja abasajja mundeke mbawe mulemu engeri gy'olya mukyala we ow'ebbali gwe wakwanya ebbali si gy'olyamu mukyala wo oba olina essuubi nti enkya mukyala wo ojja kukola ki ojja kumuddira munnanga nti omukalu gwe taseerebwa kkiro naye woogwako ono ow'ebbali oyagala omuli ekifiiriza kweganga n'enkya newoba tomufunye tokola ki rose muntegeera kati omusajja naffe atulya kifiiriza talina kyatwongerako talina kyatugattako wabula okuleka okutunyagulula n'okutuwambako ebyaffe so bannange nva waggulu nga mbakoowoola nga nkunga omulanga nkoowoola bannayuganda mwenna mutima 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 gwe gugenda okulwanirira ensi yaffe. Ebigambo bino tubyogera abadde tannazuukuka ozuukuke naye nga mutima olina kuwaayo mutima tusobole okulwanirira ensi yaffe. Olwaleero nze wendi naye nkya omwana wange ajja baawo so kanjogere byenjogedde Enkya omwana wange waalijja alimanya maama nti bino yabyogera yali ayagala ensi ye. Mukama atuyambe eterere mpola mpola. Olwaleero we batwala Ticca Lumbuye nga bwe bamuyiggira ku muyiggo omanya yeekolera gyali. Omanya yeekolera gyali, omanya Maureen gyali, omanya Pato gyali, Bakirifu gyebali, Naava gyali, Hassan gyali. Bane ba blogger mwena mwena mwebale omulimu gwe mukola, mwebale kugatta ku struggle. Ya ya eh, omukyala bamulya kifiiriza oyo ow'ebbali aba amanyi enkya tajja muddira so naffe muzeeyi Yoweri atulya kifiiriza amanyi enkya tali waali eh, leero waali enkya taliiwo so omusajja tumukwate nga tannatumalawo kutusaanyaawo talina kintu kyakoze nga kiri permanent mu Uganda buli kintu kyakola kiri temporary kiri temporary bye yasangawo fubye bisaanyaawo n'abimalawo so bannayuganda twerwanerwaneko tulabe nga tutwala omumpembe tulabe nga tweddiza Uganda mu mikono gyaffe tulabe nga abakyala tetufiira mu buddu tulabe abaana bammwe tebafiira ku byeyo bane mwagamba nga mwafuna otulo omusajja ye n'abaleka nga mwebase n'atandika banya byammwe mwe omwagamba nti mwafuna otulo omusajja naye n'agamba aya baasi n'anyagulula nga mwe mufuluuta mwebase nga ye ebintu abisomba abimalawo mu Uganda. Uganda tetukyalina kye tuyina. Omusajja yatunyagulula. Mwenno nja basesa nze munnaye nga muli mu kulya kifiiriza atulya kifiiriza mulowooza mbalimba omusajja atulya kifiiriza atuvuga sipiidi tatulekera so ba guys mwebereremu ndowooza mbanyuke ya nze bampita Kankunda Maureen njagala enkyukakyuka era omuntu yenna ali mu struggle mbeera mabega ya ya nze bannange era omutwe wemugumpa nja gusobola naye njagala ntegulirako ebigere by the way you people we need the action tulina okuva mu bigambo tufune action tubetegekera batwetegekera tubetegekera batwetegekera naye nga amazima gajja sigala mazima SP oluganda nalukuguka naawe oluganda nalukuguka so muleke kuganya musajja tulya kifiiriza muleke omusajja twekuŋŋaanye kuŋŋaanye tuzuukuke bannayuganda tuli bamalirivu Bane nze njagala omuntu ankungira abaana b'ekyoli, sinafunayo baana lukyoli. Munoonye ku abantu abamanyi olukyoli, abamanyi olulugwala. Twetagayo abantu abakola message zino nga mu luzungu, abantu abateeso n'abalugwala n'abanyolo basobola ebintu bye tutegeeza. By the way, Muzeeyi Museveni yakozesa baana bangulu abo be yateekanga mu nsiko eyo eruweero ne bagenda nga basala abantu, n'amala n'agamba abantu Obote yabasala, naye nga ye yali eyeeretedde bali abaana okubajja engulu. So mulina okuzuukusa abaana abo bajje batukwatireko nga ffe Abaganda, Abanyankola, Abatoolo, fenna fenna tuŋŋaanire mu Kampala, tukwate amayinja, tukube State House, tukwate obwambe n'omuliro n'ebiso, tukube State House eyo etuviire, olw'okuba yetusibyeko akanyaga, yetusibyeko akanyaga. Just kabondo bubondo katono kekatusibyeko. Tukeere ku makya, Bannayuganda, twekunge, tukwate ekkubo nga tutambula tudda mu State House. Mulabe abantu abo bwe batafubutuka emisinde. Abali eggulu baveeyo, abali Aluwa baveeyo, abali Ekkooki baveeyo. Ya mubakunge baveeyo, tujje tukuŋŋaanire mu Kampala. Mwe kasita mulaba nga tutuusaawo ku State Square, mumanya muzeeyi tumuwambye. Mwe kasita tutuukaawo, oba baligenda kujja ku makya ne batusangawo, oba balijja ku saawa mmeka ne batusangawo, ffe nga twazinzeeko dda akaalo. Muzeeyi tujja mutwala, jawulira tinga tinga nga zimuyitamu. Ke kakodyo kokka ketugenda okugisaako muzeeyi. Oba buli omu ajja nakiso, oba ojja natta, kyonna kyojja nakyo, tulumbe abasajja bagende otwekanga ku makya nga tuli ku State House ku mulyango tuyimiridde, nga twasazeko dda Entebe Airport, nga tebalina kye batugamba. Ebintu bwe bityo tukeere ku makya, Bannayuganda, tubisaleko. Tukeere ku makya tusaleko eddwaliro ly'Emulago, abalala basaleko Emulago, abalala basaleko State Square, abalala basaleko ekisaawe ky'ennyonyi. Omusajja tujja muwamba nga tetulina adde emundu. Mwe mulowooza ne wanaleeta Abanyarwanda nga bwe batukuba amasasi banaatumalawo? Anaaba akuba omulala esasi nga gwe omukuba ejjinja. Ya mukeere ku makya bagenda otutuuka nga ffe twasazeeko dda Entebe Airport, bagenda otutuuka nga eddwaliro ly'Emulago lizingeko, tewali mulwadde asala kugendayo, bagenda okutuuka nga tusazeeko ebifo ebyenjawulo. Ya ne rediyo ya Uganda nga tugiseeko. Tujja kuba tumaze okuwamba omusajja, tekitwetagisa kumala kuleeta mundu. Nze ŋŋamba bekikwatako, mugende mutikke abaana okuva Aluwa, okuva Akyoli, okuva wa, okuva Ebuduuda, Abanyankole bajje tukuŋŋaanire mu Kampala. Kampala tujja musalako, tujja mutwala. Kino nkibabuulira, baganda bange, nkibabuulira. Mukere ku makya musaleko airport. Kati nno mbanyumizaako ki? Mukimanyi nti ne airport erabika yawambidda, nalaba bagiteekako barracks. Wenasembera ofuluma mu Uganda nga ebarracks eri awo ku airport weesula. Okumanya abasajja balina akatengo, saabibanyumiza. Weesula awo ku airport, waliwo ka barracks. Mwaba akava e Uganda musobola okunjulira, kali awo ekyengulungulu abasajja we basula. Omusajja ali ku bunkenkaya. Olwekyo wetukeera ku makya, Bannayuganda, ne tusalako ebifo ebyo, tear gas tulina omusalira amagezi. Nabagamba mutambule nga nolali mu bucupa nga mwamuyenze. Gweye nga kamulaliwo oli akube tear gas, muyire kamulali mu maaso. Tujja malako ne struggle. Mwe temulowooza mutujja beera buli dakiika kusinika mannyo, people power, wa power, simanyi kunga kunga wa. Twetaaga ebikolwa. Gweye nga kamulali, tambula naye mu kacupa. Omusajja ono alina emmundu, omugwira n'omuyiwa kamulali mu maaso aga Katonda mu ggulu, tagenda kuddamu kunoonya. Abasajja nga tubawangu, batukuba tear gas, batuwa mmere. Mwe abatanyiga mwabaki? Banne mubeere n'entondo, mufune obusungu. Tambula ne kamulaliwo mu mpale, oli yeeryegalega ne bugundi. Tewali muntu gwosobola yiwa kamulali maaso n'asigala ng'akyakutte emmundu. Mwe temunnanyiga, temunnayagala na mmundu. Abaana ab'obuwala, muyige obutujju. Ekisajja kikwanya olaba nga kivandimu, mubayiiye. Mwe abalina okutuyamba mweno struggle, buli omu kyolina kyolina okukozesa. Kampala waliyo obuwala obulungi nga nze. Obwagala struggle mujja kunvuma nti neewaanye. Mukole kwezi ensonga. Anazina takumba. Temwetolooza bantu. Action matters. Munanjogeza oluzungu omukazi nga saasoma. Munoonya munansekerera nti obwedda nkubira ku live embogo. Mukitegedde ba baby. Mwebereremu. Musikuwa wazembe. Ya. Twetaaga action. Mwe abaana abali ku ground. Yambala bulungi. Osiba ekikalu ng'olwaleero wenzize naye nga mu mutima olinamu envunyu. At least tulisaako envunyu nga ttaano omuntu zimumansukire. Balyoke bakitegeere nti abaana bakoowu. Mwe abaagala ebyo ebisirikale ebyewunzawunza ebitalina makulu ebyo ebigenda mabaala ne binywa omwenge. Mubirageeko nti bannayuganda banyiivu. Hey, kikola. Nze mbabuulira wire. Ya, nze mbabuulira sijja kusirika. We need something. Twetagayo ekintu ekyenjawulo bannange, twetagayo ekintu ekyenjawulo. Nze ndaba byonna byonna bino bye tulimu twetoloola simanyi twogera yes abadde tannazuukuka azuukuke naye nga twetaaga action, tulina kye twetaaga ekyenjawulo. Bannange wire weebale kubeerako baby. Weebale kubeerako mwenna mwenna mwebale kubeerako mbaagala nnyo mwenna mwenna abantu abawagira enkyukakyuka. Ye mbabuulira koneetikka tokalinda kusaabala abasajja tubeetegekera batwetegekera tubawomingira batuwomingira. Ye tobuuza pasita nze kyenjogera kyekyo byebyo ebintu bye tulina okukola okulaba nga tuwuza Uganda mu mikono gyaffe n'abanaatuyambako we banaatusangira. Simanyi nannyini mufu yakwata awawunya. Tetujja abantu bali mu Amerika bali Kenya kujja tuyamba nga ffe tetulina we tutandise. Tukere ku makya tweyiwe awo ku kisaawe ky'entutambe nabo we bajja okujja batuyambireko nga tulina tutandiseeko. Era omuntu n'owoba ogenda bika mufuuwo gwe kennyini osooka mweddaabiririzaako n'omuzzazza abantu bagenda okujja ng'omaze okukola ki okumubikkako olugoye. So abali Abamerika tebajja kujja batugambe nti mugende muyimirire ku street tulyoke tukole ki, tuyimirire ku street batulabe balyoke batudduukirire. Ate awo mwana gwo kategedde byebyo ati nze mundeke munnange mbaveeko ndowooza ngende neeyebakire ebyange byonna mbyogedde. Leero wendi enkya omuwulira nti bantutte munyolwe yes naye mugende mu maaso ne struggle. Nange era mba nina ettaffaali lyengasse ku struggle enjawukana nti nze mba nsooseeyo naye ffenna nga lyekkubo. So kano kagende eri ggwe buli omu atta abantu abayisa obubi abantu mukimanye nti enjawulo eriwo kusookayo naye naawe gy'olaga at the end of the day. Omusajja tumuloge empanama. Mwana gwe kyoyogera kituufu. Nze neewuunya abantu bagenda ne batikka ebinnyo mbu simanyi tulina sheeke egundi tulina sheeke egundi mugendayo onoonya mirimu okola biki mmwe ba sheeke ddala mwabula edduwa gye muyinza okuba omusajja oyo n'ava mu Uganda nammwe kambakalakati kambayiseemu ku ggaali mwabula edduwa ddala gye musobola okulombera omusajja oyo n'agenda nga teyesiikidde kanyeebwa ne mugamba mbu e Uganda tulinamu abasawo b'ekinnansi mukoze eki mukoze eki mbu ffe tulina empewo simanyi zikola empewo bannange ze zitatubeereddewo mu buno obudde zo zirinda bide zirinda bide buli omu alina okukozesa kyalina okukozesa bannange mulabe nga twesiguukulula mu bunnya bw'empisi mulabe nga twewonya empologoma. Mukitegedde bannange tunyige tulwane ffe abanyankole kyenjagala okubakakasa bannayuganda mwe we are ready. We are ready. Abanyankole bonna, ndowooza Gift mumulaba awo waabazze naye n'atabuka. Mulaba Prince, abaana bangi abanyankole benjogera nabo. Ndowooza abanyankole mubalabye bonna babaddeko ku live. Kuliko Jackson Munyankole, kuliko Mida, nkulabyeko Kyomuhendo, oli Munyankole, Gift, abaana bonna abasinga Abanyankole babaddeko, which means nti Abanyankole, they are ready for change. Edda twagambanga Kaguta no change, Yoweri no change. Now we need change. Mukitegeera bannange? Now we need change. Bwoba toyagala kukyuka, enkyukakyuka yejja kukyusa mu mpaka. Kati kamayimbiremu kana kayimba nno, kankayimbiremu muzeeyi, Muzeeyi Museveni. Kano kake mukamumpeerereza. Edda nalinga ndi patrol leader w'abagayidi kazi. Nze gundi zange nazimazeeyo, kati mbanyumiza kaboozi. Kakati nali patrol w'abagayidi, naye nga bwe tubeera eyo mu camp fire tulina akayimba ke tuyimba. Naye emabega nawulira ennyiika ennyo nga bagamba ettaka ly'abasikawutu balitwala, kwega buli kimu bakyegabanyanga we baagala, buli kye basangawo bakyegabanyanga we baagala. Ettaka ly'obusikawutu balisanga basi be batandikawo obusikawutu mu Uganda, naye era nalyo balyegabanya ne balitwala. Kati bwe twabeeranga eyo mu kampu, network, network, bwe twabeeranga eyo mu kampu nga waliwo akayimba, network kiki, nga tuyimbanga kayimba kagamba, "Okyama kyama chete kyenyaremu kyenyaremu china chinapigania wananchi, wananchi wa Uganda, wa Uganda waliwachinja kama kuku, kama kuku, waliwakimbiza kama munyama, kama munyama, waliwachinja kama ng'ombe." Akayimba ako kalinga kategeeza nti bannansi ba Uganda baabaddusanga ku ttaka lyabwe ng'ensolo, ne babasala ng'enkoko, ne babakinjaga ng'ente. Naye mbu ye Museveni n'ajja n'akola ki? N'abalwanirira, n'abanuna mu buwambe, n'aleeta eddembe, ne balekeraawo okuttibwa, ne balekebwawo okugobebwa ku ttaka lyabwe, ne babeera kweggamba nga bali mu comfort zone. Twakayimba ngaawo ebiseera ebyo, endowooza alinga 98 awo nga tukayimba. Abamanyi entungamo eyo, twagendanga mu kampu eyo mu Njenyi, ne tugenda ngaeyo mu Kaazi, because nze nalinga patrol leader. Akageri ke nali nkulidde mu barracks, kyanyangwiranga nnyo okubeera patrol leader w'abagayidi, olw'ensonga nabanga mmanyi ebyabasirikale ebingi, nga we tugenda ku parade ezo nga tewali essomero limpangula. Kaakati essaawa akayimba ako nakakyusa. Akayimba ako wemba nkayimba, nkayimba bwe nti: "Tyo kyama chama chete chenyaremu chenyaremu china chinauwa wantu wa Uganda, wa Uganda wanakufa, wanakufa, wanawachinja kama ndege, kama ndege, wanawaua kama ng'ombe, kama ng'ombe, wanawakimbiza kama munyama. Ochama chama chete chenyaremu chenyaremu china chinauwa wantu wa Uganda." Mukampeere mwami pulezidenti ategeere nti ennyimba z'essaawa zino zakyuka ate ne ziddayo okusinga we yali asangidde ensi eno, olw'okuba yadde ng'abantu baalinga babatta, naye tebabagobanga ku mataka gaabwe, tebabasendanga ku mataka gaabwe. Yadde Amini yalinga mufuzi mubi, naye teyatwalanga mwanyi z'abantu, teyaleetanga butta mu mbidde z'abantu. Naye essaawa zino emmwanyi baziteekamu obuwuka obuzitta. Abantu b'e Nakaseke bajja nga kasente kaabwe mabe nga ne bafumba walagi ezo amabidde baagawa akawuka ne kagalya ne mukyali kayinja era amuyina nsaba owanike omukono bw'obeerako eh, netiwabireese newabireese kikyo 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 kiki oba Network. Oh my God. Network erabika eyagala kuleeta buzibu naye nga kyembadde ngezaako bategeeza abasajja abo yadde baali nga bakambwe naye tebagobanga bantu ku mataka tebabacunyanga bwe batutulugunyiza ne tutuuka okuba nga tudduka ku nsi yaffe nga tubundabunda mu nsi eyaffe. Tebaatuuka kweryesa. So n'olwekyo basitaati ngenda va waggulu nga mbatumirako nga mbeebaza okubeerako mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale kuwagira kukakyuka mwebale kulansi yammwe pato omuntu wa wansi webale kuweereza nkutumiddeko nnyo. Nentumirako Teacher Lumbuye, nentumira Spiwire, nentumirako Yekolera Itongwa, nentumirako abakulembeze ba NUP mwenna mwenna abakyayimiridde ku mazima n'obwenkanya. Temugendere awo, mwebale kwagala nsi yammwe, mwebale kutuyirawo mubiri, mwebale kulemezaamu. Naawe Joyce Baagala nenkusanyukirako olw'obuwanguzi bwe watuuseeko munnange, si kyangu naye tokoma okwo gy'onaatambula yonna sigala ng'obanja obuwanguzi bwa mukamaawo Pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bwe buba ng'obubwo bwazze ekitegeeza n'obubwe busobola okujja. Tetwetaaga bukunkumuka, twetaaga wamazima n'obwenkanya. Mbaagala nnyo Bannayuganda, mbaagalira ddala. Bakadaama mwenna mbawa ekitiibwa, mbaagala nnyo ba sweetheart. Buli yonna gye mundabira tukole ebintu ebitwala mu maaso eno weesa abaana baffe ekitiibwa. Twagale omulimu gwaffe yadde nga tugusangamu okusoomoozebwa kungi naye tugwagale, tugwenyumiririzeemu olw'okuba tugufunamu akasente. Tofu gundi ayogedde ki, towuliriza gundi akoze atya, simanyi ono agambye nze mu kiyumba ekyange ndi ennyama, simanyi ono mu kiyumba ekikye agambye ate ye tayoza ttooyi. Ggwe kola ekyo ekyakutwala mu kiyumba kyo ne mukama wo kye yaggamba okukola. Towuliriza nti ate kadaama ŋŋambye nze munnange leero tunasiise ku kibumba kya bboosi. Tobiwuliriza, tobiwuliriza, wabula sigala nga ggwe ogoberera ekyo bboosi wo kye yaggamba okukola. Mbaagala nnyo ba sweetheart, mbaagalira ddala buli kadaama yonna yonna gy'oli. I respect you. Mbebaza okuba abakyala abakozi, abakyala abavumu, abakyala abagumidde embeera, abakyala mu kunyigirizibwa. Bambi mbawulira ku mutima, mbaagala nnyo galira ddala. Kyova Fulufiga bwe yavaayo n'abavuma, navaayo ne mmutabukira bubi nnyo. Saagala muntu abamalamu amaanyi olw'okuba muli bakyala bazira. Ne bakadaama ababeera bafunye casualty nammwe mwetaaga obuyambi oba consolation, nsobola okukukansolingako nodda mu layini ya so tofuna obuzibu noga neweekyawa nogamba nze sina na muntu anfaako, sina na muntu anjagala. Aa, essuubi likyaliwo, essuubi aliwo, okyasobola okwebuulirira nodda mu nteeko. N'ekirala bakyala mwenna mwenna gye muli, kano kankabayisizeewo ng'olina ensi mw'oli naye nga waliwo omuntu akupikaapika, oyagala ojje Dubai, ojje Dubai, naye nga w'obadde oli obadde okyasobola okufunawo akawogo. Bambi nkusaba sigala awo, kola, gondera bakama abo, kasita oba ng'ofuna akasente eno wookya wookya. Abantu bayaaye balimba bakuusa ya. Mbaagala nnyo bamikwano. Tumirako abantu bange bonna bali e Uganda nga gwe obadde ondaba, tumirako abantu mwenna mwenna abali esaayi entungamo nga gwe obaddeko ng'ondaba. Gumisiriza Edward, nange nkwagala nnyo ddiya kuva Ku mutima. Kale webale kunjagala sweetheart. Free our victory. Mulo thanks much dear Kankuna Maureen Katende Elvis. Webale kubeerako Fatuma Naiga webale kubeerako la, ra, Rash Nash nze mukya nze mukyange ndya ennyama. Kale sweetheart webale kunyumirwa. Yeah. Mwebale kuwangalira mujamu abaami abali ku kyeyo bambi mbatumiddeko nnyo mwebale kubeerako mwebale kukola nakuba basajja ba buvunaanyizibwa ya ntumirako abantu abawangalira mu Dubai mwenna nga mubaddeko ku live yange nga mundaba Mbagala nnyo ba sweetheart, mwebale kwagala nsi yammwe, mwebale kwebeereramu. Ebintu ebitalina makulu tetubiwa budde, tufokasinge nnyo ku kigenda okukyusa ensi yaffe. Buli lwolaba omuntu ng'avuddeyo ng'alina omulamwa gw'ayogerako nga gulina kye gugatta ku ggwanga lyaffe, tambuza message eyo n'abadde tasobodde agifune. Salamu ggwe kw'olabye nti ka point okaweereza omulala naye akalabe. Ya bambi mwebale nnyo mwebale ddala Maria Kigongo webale kubeerako Makangala Jabo hi baby mbagala nnyo ba sweetheart I think Mukama kata wekisa akuumire abanjagalire abawe omukisa buli aba kweno live muloote ku birooto ebirungi eby'obuwanguzi muleme kuloota birooto byakisa mubeere mu kubeeka okwa mukama mukama abakozesa ebirungi abawe omukisa mu ssente zammwe abawe okuganja eri bakama bammwe abawe promotion mirimu mulinnyisibwa omusaala buli kirungi nkibaagaliza ba sweetheart era mukama nkusaba nnyo otukuumire President Robert Kyagulanyi Ssentamu mubikkeko akasubi asobole otuuka mu nsi ensuubize. Mukama wagamba olituweera omukisa mu nsi ezitali zaffe. Taata omukisa tugwetaaga ku mawanga gye tuli. Leka tuleme kukima bikolimo mu mawanga wabula tuggyemu omukisa. Gwe kennyini wakisuubiza Musa nti olimuweera omukisa mu nsi etali yiye. Ekyo kye wasuubiza Musa kye nnyimiriramu nga ŋŋamba nti naffe twetaaga omukisa mu nsi ezitali zaffe. Taata leka buli alina ekigendererwa ekyamuleeta annyuke nakyo ng'adda okwaboobwe. Leka buli alina tageti ye etuukirire. Leka buli anoonya omulimu okuva ku eno live agufune. Leka buli abadde asobeddwa ng'ali mu kiyumba ng'abadde ku live eno oteme ekkubo we litali afune okuddibwamu kwo. Abantu baggule amaaso balabe, baggule amatu bawulire, n'oyo omusajja eyeefuula atawulira nti twogera tawulira eyeefuula kiggala naye muggule amatu awulire. Njagala ozibule Bannayuganda amaaso bwe baba nga baabatuuza mu mudagala gubaamukeko balabe ensi yaabwe wa gy'eraga ne gy'egenda. Bawe omutima nga gwe wawa Abaana ba Isiraeri ne bakkiriza okugoberera Musa okubasomosa Yorodaani, okubasomesa okubaggya mu buwambe bwa Misiri okubatwala mu nsi ensuubize. Nga tuli emabega wa Kyagulanyi, tukkiriza agenda tukulembera bulungi olw'okuba tumanyi teri mukulembeze atava wa Katonda. Ddala w'oba nga mu butuufu gwe yatuwa Kyagulanyi, naffe nga tusazeewo atukulembere era tumugoberere, taata tutemere kwerutali Tuteerewo obwato, tema ekkubo mu nnyanja nga bwe wakola ku mulembe gwa Falaawo, abaali bagoba Moses bonna n'obazikiririza mu nnyanja Yorodaani, Moses n'asomosa abaana ba Isirayiri. Leka abalabe baffe Mukama obamanyi, abalabe abatuliisiza akakanja mu Uganda, abalabe abatubuzizzaako we tusula, abalabe abatta abaana baffe, abalabe abagoba abantu baffe ku mataka. Taata, bazikiririze mu nnyanja Yorodaani nga bwe wakola Falaawo n'embalaasi ze n'abajaasi be. Leka buli mujaasi Mukama atagoberera nkyukakyuka, atawagira Kyagulanyi omuzibule amaaso alabe. Bazibule amaaso balabe. Mukama nkyukira ekisenge ku lw'ensi Uganda. Mukama nkyukira ekisenge ku lw'ensi Uganda. Sitaani kaseera si kakuzannya. Nkyukira ekisenge. Ku lw'ensi Uganda, Mukama, njagala ebeeremu emirembe, obutebenkeze. Twagala tukyuse obukulembeze, Mukama, nga tetuyiye musaayi, nga tubukyusiza mu mazima n'obwenkanya. Njagala onyige muzeeyi Yoweri Kaguta Museveni ennyindo ne famire ye, obaleetera ekivundu kibawunyirire. Leka ensi Uganda ebawunyirire ziizi. Leka buli kimu kibatabukeko kutuusa nga benyiyiddwa ensi yaffe ne bagawanyuwaawo. Njagala batute mu ddembe. Amaanyi ge wakozesa ku Falaawo gweoba okozesa ku mwami Museveni ne kabineeti ye. Ate mmwe nammwe ebisajja ebikulu ebyeremeza mu gavumenti, nga muwoza mwagala enkyukakyuka, naye nga mmwe kennyini mugamba muzeeyi agende, nga mmwe mufuze emyaka 20 muli mu gavumenti mugikulembera, nga temwagala kuva ku bukulembeze, nammwe tetubeetaaga mu paliyamenti. Twetaaga regime nga mpya, nga tefugangako, at least omuntu ng'amazeeyo emyaka 10 gwe twetaaga kutuyambako kutukugula mu byabufuzi. Naye mmwe abaluddeyo, ekimala kimala, muwummule. Mwe bisajja mwe byenjogerako mwemanyi, n'ebikazi mwemanyi, nga mmwe mwaddeyo mu paliyamenti ne mugifuula maka gammwe, bujajja bwammwe buki. Ebyo ebisajja ebikulu bimwesigwa Lukuuta Namugasha, ebyo birudde mu paliyamenti myaka na myaka, bikazola byani, birowooza yajjajja waabyo. Tukooye, twagala ya mulembe gwaffe. Ba sweetheart, musule bulungi. Bye, God bless you. Mwagala nnyo, mweraba. I sign out.